ترجمة
Somero mwana omwana afuna ebyenjigiriza ebya namatala eddungi ngali kwatako buli muyizi sekinnoomu okujjayo obusobozi bwe eritakoma kuyisa baana wabula nga likwata ne ku by'omwoyo Garfield Nursery and Primary Schools Mpererwe kyekyokuddamu kyo. Garfield esimba talanta z'abaana, tuyiga kompyuta era nga tukuddiza omwana ali ku mulembe oguliko kati. Garfield omwana emusomesa bwalabako era y'ensonga lwaki abaana baffe bonna mbayita. Okuyingiza abayizi abapya kwatandise dda Garfield, every child, every chance, every day. Obadde okimanyi nti okuleka ettaka awo nga tekuli kiriko kye kiviiriddeko kibbattaka? Kaakati Abalwazi Forestry Limited bakuleetedde pulogulaamu eyakalitunsi era ku ttaka lyo sasula miliyoni 2.5 buli yiika bakuteekateekera ettaka bakusimbireko emiti ate bagirabirira omwaka mulamba. Ku miliyoni 2 giba myezi 6 bakutegeeza nti sezoni esooka omwaka 2023 egguddwawo bookinga batandika okuteekateekera nursery bed basangibwa Kasangati ku Buyinja Zone. Osobola otukubira
kutukubira koku noti musanvu noti satu biri munana satu satu muendemu oba ku WhatsApp ku noti musanvu musanvu mukaga muenda muendemu mukaga 03 booking akati sizo nireme kuitako naye nga tewerabira Lwazi Forest Limited.